Sipiika Anita Amongi omulira agulira. Sipiika Anita Amongi asobeddwa eka ne mu kibira. Sipiika Anita Amongi ekyokkola kimubuze era nga wowulirira bino. Sipiika Anita Amongi ayagala Joel Ssenyonyi chairman wa Kosase agobebwe ku kifo kino oluvannyuma lwa Sipiika Anita Amongi maaso ga paalamenti okugoba alipoota ya Kosase eyakunganyizibwa ku baabo abakulu ba kampuni ya Uganda Airlines eyalimu ebirumira ebingi. Sipiika Anita Amongi n'agigaana ng'aga mba mbujoyolo Ssenyonyi ya jirinkinga ya jifurumia wabweru wa parlamenti nera bibu abantu bangi n'olwekyo teshali munsa kujisa oba kujisa mulagira nti bwe kibanga ekyo kiwedde Joyolo Ssenyonyi bwaddamu okusisinkana bano bonna bagenda okusisinkana nga bwokyaka kyokijjojuwa ebibuuzo aba Uganda Airlines taddamu kuyingiza wa mawulire n'omu bino biri mu bbaluwa gyamuwandiikidde olunaku olwaleero ng'amulagira obutaddamu kuyingiza wadde munnamawulire muluumu mwe babuuliriza ebibuuzo kajojijjoju ebibuuzo ababbi bano aba Uganda Airlines era ng'amugamba kino singa taakikole taakiteeke mu nkola ajja kuba ayisizza mu Sipiika olugayu era Sipiika tajja kulonzalonza okumujja ku kifo ekyo kyaliko ekya chairman wa Kosase Joel Ssenyonyi kyavudde awandiika naye n'amuddamu ng'amutegeeza nti ebbaluwa gy'ompadde ngirabye naye munnange kimanye tewali nsonga n'emu eyo endobera kuyingiza baamawulire nga njokya kajojijjojuwa ebibuuzo ababbi ababbi ensimbi z'eggwanga Uganda yewe singize baamawulire ensi eneemanya etya ebigenda maaso mu kakiiko akakosase n'olwekyo sigenda kubikkiriza ebyo by'ongambye sigenda kubikola kubanga tewali ky'amaanyi kyanjawulo kyetutangira oba kyetutiisa bantu bano kubalaga mawulire munnanga ababbi abamalabo ensimbi za Uganda nga bo tebatya kubba nsimbi za mwi wa musolo fe lwaki ate tubatiitiirira tuleke okubalaga ensi okubamanya era bino byonna byokola nga toyagala kulaga bituufu biri mabega wa nsonga olunaku lumu amazima gajja kuvaayo ensi ejja kutegeera n'olwekyo mu bbaluwa yo muno osiimye nnyo emirimu egikoleddwa Kosase era n'osiima nti no tukoze bulungi bulungi nnyo emirimu gyaffe naye okubanga osiimye kyokka nga alipoota zaffe ze tukoze tuziwakadde mu paalamenti kusomebwa nsi kuzimanya ogwo tegujja kuba mulimu mulungi era tejja kuba maanya ya nkoko n'olwekyo nze byosabye sigenda kubikola era tugenda kuddamu enteekateeka zaffe wiiki ejja munnange nga tugenda kutandikira ku paalamenti ya Uganda Parliamentary Commission nga nayo tuginoonyerezaako tulabe emivuyo gyekola mu ggwanga lino Uganda ensimbi ezibulankanyizibwa obuvuyo obuli mu paalamenti era nga naawe ogenda kuba omu ku abo bagenda okunyizibwa ebibuuzo ebinene n'olwekyo lindirira ate wakati mu kamera nga zikutunuulidde teekateeka okungoba nangawe nteekateeka okwokya kajojijjojuwa ebibuuzo mu Kosase otubuulire emivuyo egiri mu paalamenti giva ku ki ani oyo agaba sente era azijja wagwe lindirira wiiki ejja ntandikira ku ggwe wennyini Sipiika Anita Amongi. Ebigambo si birungi ewa Anita Amongi buli omu yeewerera munne Joel Ssenyonyi yeewera Anita Amongi yeewera kati tutunuulire firimu tunuulire katambi gye kanaggwera naye nga buli omu ayagala kulaga ku munne nti ani omutuufu aki ekirina okukolebwa buli omu atiitidde ani atatidde ani ali mu kutya ani atali mu kutya byonna tujja kuba tubiraba gwerinda wiiki ejja Joel Ssenyonyi nga bw'asuubizza.